Mukama waffe yeebazibwe mutusonyiwe mwenna abadde live mutusonyiwe byonna olwa network yetusumbuyeemu naye tugendagenda mu maaso tutandikire we twakomye mukama abawe omukisa nga tuyiga olwokuba bikutuze kutuseemu katuba kimeko bukimi bwebiba mpaka wetunagula kamera katonda bakwatako bana olonda kamera mwe abali mu mawanga batugamba mmanyi okulonda mbwe abazungu basuula kamera bw'olonda kamera weereza kamera so twogera ku fruits of the Holy Spirit gifts of the Holy Spirit twazimalize katuli ku fruits gifts ziri mwenda fruits ziri mwenda so gifts ne fruits olw'okuba byenkanankana bikulu nnyo okubitegeera bassebo ne bannyabo olw'okubanga bikulu nnyo okubitegeera bw'otabibalansinga ekkanisa eba ekulemye obwakabona buba bukulemye tugambye tetwaweebwa mwoyo wa kutya okutufuula abaddu naye twaweebwa omwoyo wa Mukama atufuula abaana kaakati omwoyo mutukuvu gwe tulina tetudda mu bondage is the spirit of adoption. Atukabya nti Abba, Father. Rude mu basomero olunyiriri olwo ngende mu maaso. For as many as are led by the Spirit of God, these are sons of God. For you did not receive the spirit of bondage again to fear, but you received the spirit of adoption by whom we cry out, Abba, Father. Tetwaweebwa mwoyo wa kutya naye twaweebwa omwoyo wa kuzaalibwa oba okufuulibwa abaana mbw'oyo atukaabya nti Abba Father tugambye fatherhood or sonship baagiwa woofiisi namba ng'omwoyo omutukuvu omwoyo kyasooka okutuwa oba Katonda kyasooka otutuwa the Holy Spirit but in this sense as the spirit of adoption. Ng'omulimu gwe ogusooka kutufuula baana. Yes. Verse 16 egamba, the Spirit himself bears witness with our spirit that we are children of God. Is the one who bears witness with our spirits. The Holy Spirit bears witness with our spirits that we are sons of God. Kakati omwoyo gwo bw'abanga talina mwoyo mutukuvu obeera tokakasa oba ddala oli mwana wa Katonda kyova olaba ekkanisa eriwo kyangu nnyo gimatiza nti bali mu ddenja kyangu nnyo gimatiza nti they have generational curse kyangu nnyo gimatiza nti essaawa yonna emizimu gikuba kyangu nnyo gimatiza nti ebigoberera bikuli ku ttaya why your spirit does not bear any kind of witness. Yes. Ruach, aina kuchipea lingana moyo mtukufu. Gokuka kasanti mulibana. So, mikwano, tuogela kubibalabo, manya kubibala, ebyo moyo mtukufu. Ebibala ebyo moyo mtukufu, o moyo mtukufu wabena mufe, ya tusobo zesa, ngama zotu leta mkufuka abana. Atandika kuprosese tufura. Abana. Okufuuka omwana wa Katonda aba akyusa DNA proper aba akyusa nga buli akulaba akulabamu empisa ez'obwa Katonda ng'abatume bwe baasookera abatume bwe baabalaba nga batambula ne babalaba ne bagamba mu bikola abatume essula 11 layini eyabiri mu omukaaga. When they saw their characters, they detected a certain DNA in the Christians of the early church. And when he had found him, Kumi ne mwabiri mukaga. And when he had found him,
he brought him to Antioch. So it was that for a whole year they assembled with the church and taught a great many people, and the disciples were first called Christians in Antioch. Verse 26, chapter 11. And when he had found him, he brought him to Antioch. So it was that for a whole year they assembled with the church and taught a great many people, and the peoples were first called Christians in Antioch. They were first called Christians in Antioch. When they saw them, the word Christian is first mentioned. Yeah, is an Antioch language. Mulimirwawe, yes. Sinaru Greek, sinaru Yudaya. Yes. Naye chigambo Christian, chigambo bachiwulirireyo. Mulimirwaba abantiyokirubayo. Antioch, yes. Webala baba tume. Kaba tume bakolanga Kristo, ibaka Christian, amakuru, they behave like Christ. Yes. Bananga, they have the nature of Christ. Oye mukristayo, who is a Christian? A Christian is not everybody who follows Jesus. Oh yes. It's not anybody who confesses himself, Jesus Christ. Who calls himself a Christian? It's not everybody who calls himself a Christian. Oh yes. Not everyone with a Bible. Abasibe tuita abakristayo. Abakristayo chitegeza abakolanga Kristo. Kristo. Abakolanga Kristo. Toyinza kolanga Kristo. Okujja kongo inamu nature. Eya Kristo. Kati ebitu wa nature, ebitu wa character, ebitu wa kufechiga misanti bino bibala bya Mwoyo Mutukuvu. Ye karakita zaino okutuzimba, okutuyamba, okuzifuka, nezisuka ku bw'obuntu, nga mu bw'obuntu tokisobola weka. The nine fruits which we are going to share with you, no man can bear them nakedly when you are a human, in your humanity, from the humanity sense of view. No man can bear any of the fruits, any of the nine fruits of the Holy Spirit. Chetuva tuzita fruits of the Holy Spirit, tuba tueta agomoyo mtukufu, atamulina tasobola kuziba. Chokabi ebitu wembala, ekiri zibwa, mukatonda, kati Kristo nga firstborn, Christ the firstborn of the Father, tetuina wetulia chintu chona. Tetulina basebo ne banyabo bwe tutola mu ngalo za Katonda kintu kyonna okujja konga tulina obulamu bwa Kristo bwe bulamu bwokka obukkirizibwa mu maaso ga Kitaffe bwe bulamu bwokka obukkirizibwa okutola mu ngalo za Kitaffe. You want to get anything from the hands of the Father? Bear. You want to get blessings from the Father? Get the texture, the skin texture of his first son. Victor, you bear that texture. Oh yes. Ofuna olususu. Olususu lw'omwana wa Katonda. Firstborn. Tulese analogy eri wakati wa Esau ne Yakobo. Ne Yakobo. Abaana abo babiri. Yakobo yali talina mukisa. Gufuna kumukisa kwa kitawe. Yes, wakubere umano uruwe, umubereberie. Mungu angeli yokeyo kulia kubiyo umana. Umubereberie. Yaina kwa ambala lususu. Lwa Yakobo. Manya lwa Esau. Yes. The firstborn. Whereby, ngomu, kanonsaba your students. Mumanye science aliwano. Ori agenda kumuyiku. Ono teyagenda kumuyiko Esau, I mean Yakobo. Yakobo. Yakobo okulya kuma kumukisa goli akeza okuyigira kitawe. Yaina kwambala lususu. Goli agenze munsiko. Yaina kwambalanga Esau. Najaye diba lyembuzi. Mama we yamukolako.
Nari mwambaza. Na soka qualifying ogende wa daddy. Amufune ko omukisa. Mukitegeera abooluganda, you following. Na yeba ino mwche kinga. On, in and out. In and out. Kati tata ya soka out. Kati wetualo katuwa ya mbala Kristo. Na ye, wetumu ya mbala. Echo cheba ito butuki lifo bobu wa. Tuawe butuki lifo bobu wa. Buwa tulonda na tuwa butuki lifo bobu wa. Ono science munjiko. Na ya kuleta mkuteke erobu loko zibuno. Duka angati tunaba kususula bibala bino. Nziru kiloge nde. Mubarumi munana. Barumi. Abiri munana. Barumi munana. Romans chapter 8. Verses 28 to 30. And we know that all things work together for good to those who love God. To those who love God, eh? To those who are the called according to his purpose. And to those who are called according to God's purpose. For whom he foreknew. For those who foreknew. He also predestined. He also predestined. To be conformed to the image of his son. To be conformed to the image of his son. Ladies and gentlemen, eyo Luganda egamba, eri abo be yamanya dda, era yabawula dda, okufaananyizibwa engeri y'omwana we. Kati awo nga tobiseewo, kwata wo, odduka ogende mu Petero ekyokubiri, biri, ahabiri mwemu. Mbabuli that God is doing something new, church. Oh, yes. There is something new. God is preparing people who are going to get involved in the 2021 revival. Which is going to be sparked here in Uganda. Yes, yes. Kati echo mchimanyi, muberenga mwete gese, mwemufemu kalicho religious festivals. Festivals, yeziri wo kati. Yeziri wo. Soma. Second Peter, chapter 2, Chapter 1, verse 4. By which have been given to us exceedingly great and precious promises, that through this you may be partakers of the divine nature. And through this, through which one? Through the fruits of the Holy Spirit. Of the Holy Spirit. Through the aspects of God, we may be partakers of God's nature. How I wish we were taught to partake God's nature. We would be far. Ladies and gentlemen, nangirira maso gamwe, embala ya wamwe tekirizibwa, embala ya chitawo tekirizibwa. Yes, we bale kufana na jajjawo. No kwetunuza ko notunulya dalanga jajjawo. Na yete mbala ya mwete kilizibwa. Webale kumogolari isonga mama wo. Yinyini kare wafana mama wo. Na yeyo tebi kilizibwa. Mwebale kwe gombaba sumba. Pastor, master of the people say I resemble you. You desire just. Who told you? Mbala ya Kristo. Mbu we are supposed to be partakers of God's nature. God's nature. Tujifuna okuyita mu Kristo. Kristo bwavawa tugamba nze ngenda na ingenda bale kero mwe mtukufu na yagendera kutola kunze. The Holy Spirit will continue with my structure. Is going to extend my DNA. DNA. DNA ni furu kwa wasoma. Okay. Okay, DNA. Deoxyribonucleic acid. Okay, Victor Nkangambi wano. Deoxyribonucleic acid. Weba tiyo. Weba chita DNA. Na hele wofa doa tu doa. Weba kube miko. Weba mbala u. Bwede mwaga tukeneba tukebele DNA. Tukeneba ku DNA test. Nenga it is deoxyribonucleic acid. Wali waka acid keba kebeda. Therefore, ladies and gentlemen, okufuna acid yako. Tueta agomo yomu tukufu, buliwe tuwe lila muyenga tuwa rebi bala, tuwa tufuna DNA. Katikwe tufuna DNA ya katonda, tuwa tetucha alibabore.
mwe mwebola mu bwakabaka. Rwachi okuyimba si kibi, naye mwayimba buyimbi kyokka. Ekyo si kibi, mwadda mugoba mizimu kwokka, nga teri kusoma, nga teri kuyiga. Era nga abamu atandise n'okulabula abantu bammwe obutawuliriza mikutu gya mukuye. Lwaki? Mbubijja bonoona. Kituufu tayinza butayonooneka kuva mu gantu agafuge baluddemu nga mubalimba. Kakati mukuye is a Bible based teacher. Era owulira ennyiriri bwe tuzitambula. Atayagala kukyuka mufeeko. Don't concentrate on the outgoing pastors. God is going to reshuffle people. Ogenda kulaba kye bayita reshuffle. Wait. COVID yamala okugwa. Ogenda kulaba Katonda bw'agoba abantu oba bw'abagobako abantu. Agenda kukyusa mu kabineeti. Agenda kukyusa kabineeti. Katonda agenda kukyusa kabineeti. Either kugoba oba kugobako bantu. Now, tuli ku partaking God's nature. Basebo ne banyaba tebera bya combination y'ebyawandikibwa bino. Bwe tukkiriza Katonda atuwa omwoyo omutukuvu and this yatukabya nti Abba Father. Gwe mulimu gwe gwasookerako. Kakati akutufuula abaana. Bw'aba ayagadde tufuula abaana atufuula atya? Atufuula abaana through bearing fruits. Nga atuyigiriza obanga atuwa engeri eyokubalamu ebibala. Bwe tubala ebibala tuba tumaze okufuna embala ya Katonda. Kati bwe tufuna embala ya Katonda kubanga wali bwe tulokoka atuwa mwoyo n'atuwa buyinza. Ng'okutte wombi awo dduka mu Yokaana essuula esooka layini okuva ndowooza ku ya 13. Yokaana essuula esooka layini tuve ku ya 12. 12. 12 agamba bw'ati, but as many as received him, to them he gave the right to become children of God. He gave us right to become sons of God. To become sons of God, ladies and gentlemen. Your right to jirina. It is your right to become. It is the right of every Christian to become. It is the right of every born again to become. Nchusiza divine nchusiza Yokaana. Chiri Yokaana sulem. Otio very good. Chija kumala. Chokoze. Right. Akati. Sembe la kuwane. Kamera mtuwe babusala. Akati. Yokaana. Batu wade right yokufuka abana. Nga tulokose. Ne batu uo moya agendo. Tuyamba kwecho. Bwe bamutuwa ne batugamba we are going to be partakers of God's nature. Eyo twasomye eyo mu First Peter chapter 1 verse 4. Yes. Akati bwe tuvaawo okubeera ba partakers of, in fact it would be the vision of every Christian, the vision of every church to teach his their people, every pastor to teach his people, to teach the Christians, Saga and Abita Christians, to teach the new converts to become Christians. To become a Christian, you just qualify. It is not automatic, according to the explanations I have given you. Qualifying up qualifying is how? By partaking, when you partake the nature of God, nebakula mamu embala ya Kristo, oba nebakula mamu embala ya Katonda, then oba ofuuse. Kakati bwe twagendedde mu Baroma 8:29. Those whom he foreknew, he also predestined. But students, bange mugenda kankolera bulungi. Those whom he foreknew, he also predestined. Yes. Damosome. For whom? Okay, 8:8. And when we know all things work together for good to those who love God, to those who are
the called according to his purpose, mm-hmm. for whom he foreknew, for him he foreknew, he also predestined, to be conformed to the image of his son, to be conformed to the image of his son. Yes. Katirango kutawo, katirero kwatawo, wetuda, wetukomye wotandikira. Kakati dayo. Mulubereberye esulemu line ya 2:6 ladies and gentlemen, we are going to talk about fruits. Yes. But this time in a style eizo kuyambe kanisa okuchusa ekifo tukoye njiri yatukubira mulevezo zesimu tugende maso emwa 2:6 Then God said, let us make man in our image according to our likeness. Let them have dominion over the fish of the sea. Mm-hmm. So we were created in the image of God. Mm-hmm. Kakati God wants us to give us back the image mm-hmm. That God lost. Mm-hmm. We lost his image. We lost his nature. Yes. Twaluzinga nature yogwa Katonda. Mm-hmm. Kati betumala okuluzinga nature yogwa Katonda. Mm-hmm. Adam bwalya kuchibala. Nalia kumoti, okwo kumanya obulungi n'obubi, omuntu nafuna independence. And from this, God started respecting the will of man. Katonda n'awa will of man. N'abaleka. Yes. Obulokozi n'abuleta n'abuteeka ku basis ey'abakooye. Mujeje ndi mwe n'abakooye n'abasoweredwa. Ye Matayo 11:28 togendayo. Nange n'abawummuza. Muyigire kunze. Katiecho cha gamba muyikire kunze. Alinga tugamba. Be partakers of my nature. Why? Bwagendo tujira ye nsonga. Rwachi Yesu agamba. Muyikire kunze. Yatuwa characteristics. Yatuwa fruits. Na gamba andi muombefu. Eromu tefu mutima. I am gentle and meek in the spirit. All of which are the fruits of the Holy Spirit. Yawe nsonga lwachi muyigirako ngabagamba muyigire kunze. If you are to be partakers, verse 29 mu Matthew 11:28-29 na gamba, because I'm humble, I am meek, mild and gentle. I'm gentle, I am meek, I'm humble. Ye nsonga zawa lwachi muyigirako. Kakati, Paulo agamba, mungoberele, ngabwe ngoberele Kristo. In other words, every pastor, every leader, before you are followed, we have to first detect DNA. DNA, yo, DNA. Tumala kutwala kuchuma cha DNA. Netukulaba, ngatona banja bimubi ya kumi. Ngatona sababi webayo, ngatona yuwa obubo. Ngatonda kola fundraising. Kukebela DNA. Tumala kukebela DNA. Enda gane mpya ewe PCC ya yo. So simwa kusula yobi mubia kumye. Nse mpate Katonda is not there. Is not there. Zisule msabo gane. Elampate Katonda. Zisule mkubo gane. Elampate Katonda. Simwe but you don't be negligent when you are giving. Bakeberwe. Baino keberwa. Baino keberwa. Asani wokuwe chumwechi kumineti wenebiwe wwa. Lebe nabio get them rutabi wa followers teachers. Asumbaba nyivu nyo. Now, ladies and gentlemen, there is nobody, I mean, simanyi yo muntu aina boldness. Simanyi yo. Nse simanyi yo. Simanyi yo. Inaze kufurila, siwa kubamu lokole, nadiba demu yekela. Kati ndi nina boldness emala obutatisibwa kintu kyonna kubanga bwedda mpulira awo okumetisiza abasumba temuddamu kugenda nnyo ku mikutu ekyo mwekuume mukutu okwo kuliko ebintu bingi nnyo ebitatekerekeka mwakasatisa wamasoma tuli ku God's nature akati bwetumala okuba partakers of God's nature. Abatu kweberera balina kebera fe DNA ya fe. DNA ya fe. Yes. Kakati embala je twazalibwamu Adamu bwe yali akatondebwa
He was in that nature. Okay. Adam part A. Bw'amala okulya ekibala. Chapter 3. Bw'amala okulya ekibala mu chapter 3. Verse 5 n'alya omuti, yalya ku muti, n'addukira miti. Jukira ya twabula, we got lost through a fruit. Twabula kuyita mu kulya kibala. Batubanja bibala. Lwaki ekibala kyatusuzisa stature of God. Okuyita mu kibala twasuula nature of God. Kakati bwe yali ayagala gikomyawo redemption yalina gireetera mu bibala. Omwoyo omutukufu ng'alina okutufuula. Jukira baalya ku muti. Nibadukira ku miti, nibekweka miti, nibambala miti, nibabaita kuva miti. Ate omuti ogwo gwe bayita fig tree. Era fig, bw'ogusomako ebyafaayo byagwo gwewuunyisa. Kati Kristo ye muti omutiini. Okay, kati bwe tujja ate ku lulu ebibala tulinga ng'abali pressing. Kale naye tuli ku nature. Therefore, kati nature eno, bwetuma lo jifuna. Yes. I mean, twali tuine mbala ya Kristo. Mbala ya Adam ya soka. Bwetwali ya kumuti, we lost it. Abana betwa damu okuzala, mulubereberye tano, kwa walingo okutewo bukwasi. Mulubereberye tano. Wanozenso mao. Ehe. Otyo. Lubereberye tano, olusoka. Kino kye kitabo ky'okuzaalibwa kwa Adamu olunaku Katonda kwe yatonderamu omu kwe yamutonderamu mu kifaananyi kya Katonda mwe yamukolera. Omusajja n'omukazi bwe yabatonda n'abawa omukisa n'abatuuma erinnya lyabwe Adamu mu lunaku lwe yabatonderwamu. Kaakati olunyiriri olwokusatu lutuwa, wali batuwadde nature Adamu gye yalimu. Olwokusatu Adamu n'amala emyaka 10 n'azaala omwana ow'obulenzi mu kifaananyi kye mu ngeri ye n'amutuuma erinnya ly'Eseesi. Kati abaana bano abaddamu, ngezaako okulaga nti abaddamu badda mu nature ya Adamu mu ngeri ye. Engeri y'obwakatonda twagiruuzinga. Era essuula ey'omukaaga olunyiriri olw'okusatu Bayibuli n'egamba omuntu afuuse mubiri mwereere. Kati omubiri ne guba gwe gufuka omuntu. Omubiri ne guba gwe gwetisse omuntu. Omuntu n'abanga yabulira mubiri. Ng'omumeme y'omuntu ekonzibidde mubiri. Olutalo lwe tulina church. The leading battle. The race that has been put before us. Kulwana na mubiri. I'm telling you. Nga tonda bakulumba b'amasaza b'omu bbanga. Omubiri gwekyanga amasaza ne gaseka. Olutalo lwe tulina ng'ekkanisa. Kulwanagana na mubiri. Olutalo lwaffe okubwa kwaffe kwonna kuli ku mubiri. Polygamism, kuddamu kuwasa, mivuyo gyonna egiri machachi, mubiri gwe gubasumbuwa, insecurity buli gw'olaba abuulira ennyo ng'omanya ajja kuwamba, ebyo byonna byonna mubiri gwe gubasumbuwa. Ajja kutwala abantu babuulira bokka ku bituuti. Bw'alaba abalala nga bajja agamba insecurity n'amusse ebbali agwa ayimuka gwe balinnyako insecurity yonna ejjudde. Insecurity yejjudde machachi. Suppression. Ebyo byonna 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 ffe tuba tubiraba. By the way, we are not dumb. We are not dull. Naye tuli basomi tujja kusomesa. Ffe katutegeka omulembe oguddako. Nze kimpeereddwa kutereeza layini. Kutereeza layini zammwe. Not to close churches, not to get people out of their churches. Kutereeza layini. Atatereera omusumba bw'alemesa layini muveeko ogende ewala tebakusibaawo. Buno obwataata bwe tulina. Obwataata bwe tulina bulimu eddembe ly'okufuluma. I can declare somebody else to be my spiritual father. Naye bajjudde okutiisatiisa. Gwe taatawo bw'aba yakuzaala bw'aba mutamiivu omuvaako. Bw'aba nga taatawo muzibe w'amaaso omulekawo. Kati ani yagamba nti gwe taata wange? Bino ebintu bya mwoyo. Nze ŋŋamba kati nsenga nze owange nze nasalawo.
Nengamba, you are going to be my spiritual father. Otyo sigwaga mukama kambe jango bere mwana wange. Yes. So ladies and gentlemen, bine bintu bikulu nyo nyo balime kubaza nyira kubongo munonyo kutegera bwe mugendo kenda maso. Mbera mbagamba obulamu tebwina round about. Mbera mbagamba obulamu it is a one stage play. No rehearsals. It is staged once. Yes. Teri yori hasos. Bova anongo limbi dua goma nyi. Tori na chogenda kuboza. So we are supposed to partake God's nature. God nature. Aba sumba bonaba yina kuzimba nature. Eyogwa katonda. Mpaka fena. Wetuli tu kambukuru. Obwe chigera choku teke ilamu kama wafe Kristo. Oh yes. Kati ringo chakutemo balumi. Nchali wonja gala ustage zinganya. Genda. Mubefe sesule yokuna. Tucha azimba. We are going to talk about the fruits of the Holy Spirit. Ebibala. Tulabe. Emizimu yejina tusobolira. Tulabe obwe kanisa muna damo kuli labino. Mizimu jitu jogera gita kuchituti. Nejikuba paste mpi. Nejituwe mula we mula. Befeso nya vakule kumi na bili. Befeso nyo unyirwa kumi na bili. For the equipping of the saints. For the work of ministry, for the edifying of the body of Christ. And he himself gave some to be apostles. He gave some to be apostles. Some prophets. Some evangelists. Some pastors. And teachers. For the equipping of the saints. Mark those words. For the equipping of the saints. to equip. When I come for equipment, chitegeza iti wino kutuka non sibula. Nezi twala neza applyinga. Chofala Pedro yatemba omusajja okutu. Yesu yabagamba mukule bitala. Nagula na atambula nacho. Atambula nacho. Nabuza kino chigenda kola. Zero kino akola. Kati Yesu abaye yera bilate tumanyi. Okumugamba wajino chikozeseza. Kati yewe yalaba kwata Yesu na achange jambia. Kutu, muri jonga ne practice saji kola. Bote moto yoku tunota tema chipega. To equip the saints. Okay. For the work of ministry. For the work of ministry. For the edifying of the body of Christ. For the edifying of the body of Christ. Till we all come to the unity of the faith. Ako kenja gala. Until we all come to the unity of the faith. Fenane tutuka mkukiriza. Mbumu obu kukiriza. Nza chenda futenzi na mbata nkuli la Bible. Mungeri indarunyo. Njibasuri le uo. Paka fenane tunayembrasing ebya wandiki webyo. Netutuka unity of the faith. Of the faith. Mm-hmm. And of the knowledge of the Son of God. And of the knowledge of the Son of God. To a perfect man. To a perfect man. Oh my God. To the measure of the stature of the fullness of Christ. To the measure of the stature of the fullness of Christ. To the measure of the stature of the fullness of Christ. To the measure of the stature of the fullness of Christ. Banange. Oh, mugago buliawo. Bananga basumba bulina emirimu. Nse sandi ya nabuteje mbujogo kaya nano kuyomba. Mamulimu kwa baba wati. Munene nyo. Okutuka abantu bonaba kutute maso. Ngatone wana na bibina binene. Ebibina binyuma offeringi. Na yuwe bitu ukaku mulimu okukuweredwa. Okukuza. Omuntu omutuse kudala eliyobumu obwokukiriza n'okutuuka kumbala eyokutegeera mu magezi okutuuka ku magezi g'okutegeerera ddala Kristo. So sibya kukyamuka kya mukulu okuba olina ekibiina kinene. Naye weeraliikirire task. Before you think of the offerings, think about the task. The task you have. Kumanga at the end of the day mgena kuwa accountability. Kubuli indiga. So chiba chitagezo bonji waba ntubu olina.
yembalirira gyolina okutwala yembalirira bayibuli yagambye bagenda kuweza ku lwammwe mwendiga ekyo bayibuli ekyogedde eri mu petero ekisooka 5 olw'omusanvu togendayo bajja kwekeberera kakati muwulirize kino tuzzeeyo mu balumi 8 Barumi 8 29 29 rudde mu lwonna For whom he foreknew, he also predestined. For him who foreknew, he also predestined to be conformed to the image of his son. To be conformed to the image of his son. Bani abakikola basumba bayambako kwecho. Omoyo mtukufa akole echo. Bonna vision yeryem. How can we become like a Christ? Tuina kuzimba pirem becoming like a Christ, partaking the nature of Christ, partaking God's nature. Kakati agambye, to those whom he foreknew, he also predestined. Hebrews, to be conformed to the image of his son. To be conformed to the image of his son. That he might be the firstborn among many brethren. Kakati fere tuina wetu wegata kumakambu kwa firstborn. Mpaka angatufuse firstborn in nature ye. Ngatufunye nature ya kuya Kristo. Katonda tagenda kuchichu usamu. Firstborn ya ba firstborn. Ayagala ukulia anga firstborn. Ainakwe kwa atako. Ukula gana na firstborn. Ayagala ukue kusabiru wa mkisa anga firstborn. Oyamba la skin ya firstborn. Nemu undano jamu embala ya firstborn. Yesu akawo kawo ya qualifyingira okulya era okuwanyisa oku kwali kukiikiridde mbito bintu bya bulokozi nti tugenda kuwanyisa Kristo agende ku muyiggo ate bwagenda ku muyiggo ate ffe abatateganye tugende bugenzi waliffe tuve buvi mu nyumba tugende batusabira omukisa Yakobo yawama tukabuwa matusi mu nju nga munnaali ku muyiggo n'agenda asabirwa omukisa Echo Yesu kyagamba nti abasooka bali babbi banyazi. Tweyongereyo. Moreover, whom he predestined, these he also called. Kakati mwe munkolere gundi eno. Tuli eno. Those whom foreknew, yesoka. He also predestined. Predestination. Neddako. And those whom he predestined. He also called. He called. Nabayita. And those whom he called. He also justified. He also justified. Nabamala ebina. And those whom he justified. He glorified. He glorified. Bien to be done. That is what we call the perfect grace of God. How I wish somebody is understanding what I wish someone God. Can understand what I'm saying. Oh yes. Ebintu biri bitano stages zizo. Osobola bibatiramu ebitano nga tokopye. Ebitano. Eh. Those he predestined, he called. Those he called. He justified. Sebo jagendila mu order. Abadiyala izi nabwa gena kole vibuzo. Those he predestined, he called. Those he called. Kakudile mu. Those whom he foreknew, he also predestined. Those whom he predestined, he called. Also called. Those whom he called, he justified. He justified. Those whom he justified, he glorified. He glorified. Ebintu bitano munokole n'omala obikulirwa ebyo temuddamu na kuvulungutana bino tuli mateeka tetuli mateeka wamma tukolebwa tuti wamma kusiiba wamma biki my god ezo topics tano zokka n'ozisomesa okumala mwaka mu kyakiyo tobeera kyekimu buno bugagga bwakutegeera temubikyawa mu byagale bwagazi Tubitadde kulayini muyigireyo mbisenge nga mwekwese. Kubanga we nabayita wano kusoma tojja kukkiriza you are too big. Naye ofunye omukisa okwekweka. Nga terina akulaba. N'okola notes n'ovaayo nga gwe author. N'ovaayo olina waddembe okuwayiriza Katonda gwe mukola.
Mukama yangambye those whom he called, he also predestined. Bubwa abantu buli butano. Be yamanya dda yabawula dda. Be yayawula dda yabayita dda. Bwe yayita yabajjako ebibi. Be yajjako ebibi yabawa ekitiibwa. Toyinza kumanya ebyo ebintu bitaano nga byonna biri mu kifo kimu. N'osigala ngomagamaga. Kawula. Kawula. Bwe oliko generation kasi tomanyi bulokole. Obulokole bwabalemye okutegeera. Bannanga abooluganda mukulumbye n'obulokole. Mukulumbye. Lutalo lwennyini. Mukutuse n'obulokozi. So njagadde bagatiramu ebyo ebintu bitaano bikulu nnyo mu bulamu bwammwe ne bw'obiddamu bikwatire mu oda. Olaba obona oddamu okutambula ng'otya. Olaba obona oddamu okweraliikirira. Omanye Katonda bye yakola. Yabikola eri ku mwana Yesu Leemunaana gye yatandikidde ku lw'ekkumi n'ennya. Gye yatugambye tuli baana. Tetwaweebwa mwoyo wa buddu. Ate Yesu era y'emu mu lugero lw'ekkumi n'ettaano. Neegamba nti omwoyo yatukabya nti Abba. Ate era essula eyo y'emu mu lugero lw'28. Era yetugamba tetumanyi na kusaba. Nti omwoyo omutukuvu yatuyamba. N'abisambu yamanya ebiri mu mutima gwa Katonda. Yamanya ebiri mu mutima gwa Kitaffe. Kakati essula y'emu n'etunnyonnyola. N'etulaga ekitiibwa ky'ekkanisa. N'etugamba. To those whom we foreknew, be yamanya edda. Mbabuulira teri muntu Katonda ati yamumanya. Ng'oli ku dduniya wano. Fenna Katonda yatumanya edda. Kakati yagamba Yeremiya mu ssula emu. Laini ey'okutaano ne bw'otagenda. Nakumanya ng'okyali mu lubuto lwa maama gwo. Ng'amba muve mu ono katepa mwe gwe mwogera. Ti wansimattuka busimattusi. Mbu wasimattuka maama wo. Ne bakuyita nsobya. Oyinza okuba nga maama wo alowooza wasimattuka wamusimattuka wamusimattusi naye nga kati mu maaso ga Katonda tewasimattuka. Maaso ga Katonda teri muntu abusimattuka. Ne bakuyita nsimattu oba nansimattu. Nga Katonda wamusimattuka busimattusi. Katugeze ku olwo nga maama wo teyalina ssente zigula bikozesebwa ebiziiza okuzaala. Katugeze ku olwo nga kamunu bidi abaana baali bakeeze kemubalirako okuzaala. Noga nti omwana yakusimattuka. Bazadde bo bayinza okwogera ekigambo ekyo. Naye teri muntu ali ku dduniya kuno nga Katonda yamusimattuka naga nfudde omwoyo gugenze. Katonda era ku olwo abeerawo n'alonda n'amanya nti gw'oba ogenda yatuleeta olw'ensonga. So mikwano, he foreknew us. Yes. He predestined us. N'atutegekera. To predestine, atwawulirako for a certain cause. Ekiddako, those whom predestined, ojano bikwata mu he called. Yabayita. Be yayita kati ngaffe bwe yatuyitayo. Yes. N'atufuula olwo nno yonna prosesi bw'atuyitayo ne tubeera abayite. Yes. Those whom he called, he justified. Twogera ku jeno calling ey'ekkanisa yonna ey'obulokozi. Kati bw'atuyita bwe kwomanyira nti yakuyise zino steps ozigendamu justification. Justification. Kati ekyetaaga nnyo okusomesa. What is being justified? Naye kanisa buli bawulira asomesa justification nga bagambira wayo wakisa. Kyafuuse kivumo. Ne weebuuza ffe tuli baaki. Kakati. Oba tolina kisa temuli baakisa mubeera muli baaki. Excuse me. Bwe mugamba nti temuli baakisa. Gwe ki ekikulokodde? Temugaba tayite eyo. Olwaba ababisomesa obubi beetereze bokka. Therefore we are justified. Those whom he foreknew, also called. Those whom he called, he also justified. Those whom he foreknew, he also predestined.
those whom we predestined, he also called. Abayite bangi, naye abalonde mu batono. Kati ebyokulonda bifulumyemu awo bivemu. Those whom he called, kye yazzaako awo, justification. He justified them. Kati we are justified by faith. We are justified by faith. Tukiriza nti we are justified. Bwe tumala okubeera justified, ekiddako bwe twewaayo ne tutambulira mu justification nga tetwesalira musango, kiki ekituddako automatically? Glorification. We get glorified. Glorification. Tufuna ekitiibwa. Kitiibwa ky'omwana wa Katonda kitutambulirako. Kaakati bwe tumala okukifuna ekitiibwa ekyo, kyekiddako? Waliwo akaddako wansi. Tuba tetuyinza kumisinga mukisa gwonna. Tuba tukwalifyinga okufuna omukisa gwa first born. Okay. Asatu mulumu. What then shall we say? Kati waga what then? Aba tegeza kati atawo kyekiddako. What then shall we say to these things? Tumazolo kwambala embala yo neyo wa first born. Ne we are conformed to the stature of the first born. What then? What then shall we say to these things? If God is for us, who can be against us? Enmity decreases. Enmity disappears. Awo Katonda abakululu oba mwana okaba kw'eddoboozi lyo kulinnya ne kutuuka mu matu ga kitaffe. N'agamba mpulidde okukaaba, mpulidde okulumwa, mpulira abaawulira olw'embala y'omwana we. Abaana bangi nze wano ku ssomero we tuba, abaana babaawo bangi, naye mpulira omwana wange ng'akaaba ne baba abaana lukumi. Manyirawo oyo Victor. Ne nnumba ne mbuuza ki ekibaddewo. Kati ono kyagamba, what then shall we say? Okyasoma. Who can be against us? He who did not spare his own son. Bwaba teyaspearinga his own son. But delivered him up for us all. He delivered him to us all, church. Christ bamutuwa mulamba. Naye Kristo yabetentebwa ku lwaffe. Okubetentebwa kwe ne tufuna tuyina mugabana mu mbala. Kati chachi bwesigala ng'eraba Yesu omulamba oba togasiddwa. Olaba ekifaananyi kyange, olaba kyachi. Yamutuwa buli omu alina kati. Buli omu alina mufi. Ye. Mbu atagana kutuwa mwana we. But delivered him for us up for us all. How shall he not with him also freely give us all things? Tuyinza tyo kumisinga ebintu ebirala byonna. Bwe tunaamufuna, tayinza kumba mwana we. Okuganja okuli ku Kristo kwe kuba kuffe. Okuwangula okuli ku Kristo kwe kuba kuffe. Lwaki? Let me tell you, church. Ne bw'aba agenda kudda Yesu, akimannecha ye. Agenda kwekunganya, kunganya mbala ye. Era yagenda kubaga magineti mupanga. Olwo buli alina nnecha eno ebeera attracted to that nature. Ekyo mukikwate mutwe. Magnet attracts metals. You want to be attracted by magnet? Be a metal. Ne Kristo bwatyo agenda ku attractinga character ye. Nature ye. Therefore be partakers of God's nature. How do we partake God's nature? Through bearing of nine fruits. Ezo nine fruits ze ziri mu Galatia 5 abiri mu bbiri. Ogwo omuti gukube wali, ogusimbe wali. Omuti ogwo bw'okukubawo n'ogusimba wali, okubewo n'omuti omulala nga gwo gukontrastinga guliko fruits endala ezikaawa. Kati tubadde n'omuti ogw'obuntu
bw'obuntu bwaffe nature yaffe gye twafuna ku jjajjaffe Adamu yaliko bino wammanga yaliko ebibala ebikulu 9 bye twafuna nature yaffe gye twafuna 1 hatred empalana kuwalana 2 sorrow ennaku buyinike 3 confusion akavuyo 5 prolonged trials okubona abona okulubi okubeerera owulira olubeera n'obonaabona ekisuse 6 unfaithfulness obutali bwesi oba unfaithfulness obuteebaza 7 wickedness obubi eya 6 wickedness bwe bubi obubi 7 betrayals kulyankwe enkwe 6 7 8 anger obusungu 9 temperance I mean no self will unrestrained desires okwegwanyiza ebintu ebingi ennyo buli kintu okyagala kati ebyo ebintu 9 ebibala 9 bicontrastinga n'ebyo ebintu 9 ebyakola humanity byebikola omuntu Bayibuli kwegamba omuntu afuuse mubiri mwereere ekyo kye bayogera nti afuuse mubiri mwereere kati bwe tuba nature eyokugyeyambula tuyina kubala kibala nga bino byebyekuuta kati ebibala bino 9 love is contrasted kakibaddiremu the 9 fruits are developed through contrast vunula ekyo ebibala eby'omwenda eby'omwoyo mutukuvu bifaana the 9 fruits are developed through contrast ebibala omwenda eby'omwoyo mutukuvu bikula bijjawo bijjawo birye omwenda ebyo bitwafuna mu kwonna omuntu yes ati bina jja kufunula tewali kyakolala jja kulwana n'okufunula tugambye the 9 fruits are developed through contrast ebibala bino omwenda tubizimba kuyita mu contrast nga tubi contrastinga nga tubisisinkanya nga tubikontanya buli kibala kirina okubaako eki kikontanya bwe kityo bwe kidevelopinga you have to note this point if you are tobuuza mbale ntya ekibala mbikole ntya okubala ebibala bajja kugamba kola bw'oti naye ekireeta okubala ebibala bino era kwomanyira nti obibaze is to bring them into contrast you check yourself ngo waliwo ekikontana nakyo ekisooka love bw'oba oyagala kudevelopinga love you bring it into contrast together with hatred okwagala okukontanya n'obukyayi joy with sorrow joy essanyu olikontanya n'obuyinike kubanga buli woba mu nnaku nga wafiiriddwa naawe n'oyinikira ekibala kiba kiganyi ebibala tubibalira waliwo mbeera eyo ye analogy yesu gye yagendera ku muti ng'enjala emuluma n'agukolimira lwaki ekibala kirina kujja nga waliwo ayina okukirya nga waliwo contrast bayibuli egaa teyali sizoni yaakyo omuti ogwo teyali sizoni yaagwo okubala ekibala lwaki agunoonyaako ekibala yet god is omniscient because god was teaching us that we have to bear a fruit where that fruit is unbearable kati we are contrasting tutu each with its opposite 1 love with hatred okwagala nga tukukontanya n'obukyayi 2 joy with sorrow
essanyu nga tuli kontanya n'obuyinike. Wakati mu buyinike olira gamba be happy. Sanyuka. No sigaze emirembe gyo, no sigaze essanyu lyo. Bakusuubirira okubeera mu nnaku. Awo. Then we have to contrast peace with confusion. Emirembe ne tujikontanya n'obu. Amidst confusion. N'obu vuyo naka. Do you have peace? Yes, obeera n'emirembe gyo, gwoina kubeera n'emirembe gyo wakati mu. Then long suffering. Okubona long suffering. Okugumiikiriza. Tuji kutu contrasting and prolonged trials. Long suffering. Prolonged trials. Okukemebwa okunji. Okunji. Okutubeererako naye ffe n'okugumiikiriza n'okugumiikiriza. Naye bwe okugumiikiriza ebyo ng'omaze. Then gentleness. Tuji contrasting and thankfulness. Obutebaza. Nosikala ng'oli gentle. Bw'oba omuntu ekintu n'atakwebaza n'otamukubira. Halo. Nga tonneebazizza. Teweebaza. Sikala ng'oli gentle. Osikale ng'ate okyamuwa. Yes. Okay. Then goodness. We contrast goodness with wickedness. Goodness obulungi to kontanya n'obubi. There are people who are wicked, I'm telling you. There are people who are wicked. Oh yes. Naina omusomesa ngali very very wicked. Nga ajja asize ebintu ebingi nyo ku mimwa. Nga atadde empete nyingi ennyo. Nga ayambadde high roof. Najja ku. Ne mugamba naye maama. Ng'otimbye nnyo mu nasale. Bwana tewebe nga webaka ne bukusikako akuuma kutunookaaba. Era ajja bikendeeza. Kati ebyo bwe yabijjako ate najja ne mini. Nga tekome eno ne mukayi nga kampi bulala. Wanvu yaako. Tiye. Enkeera ate najja nga awavuyizza naye ng'asaze siriki ekome eno. Olusambi nga lufuutukayo bw'aba atambula. Nga ne ndoze nga ono omukazi tannesitaliko. Ne tandika bisaamuko gaapu. Kati mba nga ngaana kino aleeta kino. Ngaana kino aleeta kino. Ngaana kino aleeta kino. Kati ogwaddako najja nga atateko enjala empanvu ennyo. Ng'azisiize nga inaina akoze ebintu baneega alinga bwalaba gusti yalinga muwala wa Lusifa yennyini kati nga mukiraza abeera na lusimu eno kati bwaba asibulaga mwa kati akaana kange nyina kagalo kaye kamelodi nekanga daddy when aunt speaks on phone when is ending he says mwa. Kwanze banaye kiki kye tuliko nga buli we banaye omukazi ng'afuusa ekizi ate saagala kutulukunya naye nagenda mukwata mpola nga naye mpulira kugumiikiriza mugumiikirize buli lunaku omuzadde ajja n'omusango netutuula ng'ate agamba bati I will change nga musanyufu I'm going to change. Thank you. Chu. Nga chayine vyo mwko lako binji. Aina stairo jatambula. Gavyo nanda basibi achisomesa. Na inga atepu wabasomesa. Huli da fulo. Nga amanyi. Basemo ne banyabo. Namujamu a very wonderful teacher. Oh yes. Deru wa mtacha asomesa. Na inga asomesa mwa sede mtirifu. Na inga mkwano kwa hangayo kere chitwechi. Neba naye banaliko ki buli bansanga asekana gamu nze sibeera kye naliko kati she's a decent teacher. Kati ensi yandifiiriddwa such a person olw'okubanga ekibala ekyo tekiriyo. So tubadde ku goodness, wickedness, faithfulness can be contrasted with betrayals. Obutali obwesigwa bugira buko
tubukontanya n'enkwe betrayals with betrayals yes. Then meekness can be contrasted with anger. Okwetowaza tukukontrastinga ne anger, tukukontrastinga ne obusungu n'obusungu n'ekiruye ekyo. So anger eyo obusungu tubukontanya n'ekiruyi. Meekness obugonvu n'osigala ng'oga kanfuge kanzika kane sijja kukkiriza kubeera na kiruyi. Temperance ne tujikakanya ne self-will. Eri self control. Okwefuga n'okufuga okwagala kwa febi. N'okwefuga ne wefuga. Wakati mukwaka n'ofuga omubiri. Ugamba sijja kuwa byoya. Wakati mukwaka n'ogamba ngebikome webiri aho. Ngati weta gambo bagobe pia magundi nzankema. Nzankema tebamule. Banga abana abawala kikulu abawala bambala bubi bakema bannaabwe wefuge. Wefuge oyina okubeera n'okwefuga. Wefuge ojja kusanga bambula ddame. Sizo ziba ziko zizinyiranga muntu. Ojja kusanga oba amaduuka basambula leo yake. Wefuge. Fuga omubiri gwo. Fuga omubiri gwo. Bambaza ddame ne bazambasa ne nnika. Anti Bible egamba omuntu yenna atafuga mubiri gwe. Alina abeeranga ekibuga ekitaliiko bbugwe. Meekness is contrasted. Nazari Gladys, meekness is contrasted with anger. A-N-G-E-R. Anger, obusungu. So si anger, enjala. So ladies and gentlemen, tutandise ebibala. Wow. Encha tugenda kutandika kushimu. Oh, yes. Love tuleme kuyisa mbiyise. Ekikube kanisa kuwulula. Ebibala eby'omwoyo okwagala essanyu emirembe kugumiikiriza obukakamu obuntu bulamu. Ne babiyisamu ne babeera nga ababisi nti gy'oli babisomeseza. Ne tutontoma ekikubya kereziya kutontoma. Mario mbele vinyina kitondo tsebe fabono nyi kakano nyina kitondo ba kakano mkasela kukufa kwa fami ina kutontoma chechuku ya kerezia. Otherwise singale kwa li kutontoma ne basi genda kumbuziwa bandi tegete nto inza kuzara first born ino yongela kobla na angabu sapu nosigala ngo limbele na yo kutontoma tekuba ganya kuluoza chiku ya Church of Uganda kutontoma. Nzikiriza nike kitaffe mu Katonda kitaffe Katonda ddala ali mu Katonda kira ne tutontoma ebintu bye twatontomanga n'amateekera twagasomanga tusoma okusibako emikono newankubadde omuntu newankubadde ente eyo newankubadde endogo yiyo newankubadde engamiya eyo newankubadde mukozi wo newankubadde nga tuddamu ebyo nga tetufaanayo bye twogera kutontoma kwe kukubya obusiraamu. Bote bafayo atontoma butontomi. Bismillahi rahmani rahim. Yajisaba ya fadda atera na boji basa wakati. Kakati temuli bintu bizibu vyo. Ya yogira bogezi. Ya kana ibodua. Ya kana stain. Ihidna siratu al mistakim. Siratu al ladina ni amtalim marogalo. Na yugere byo namazani kali kitabila laiba iu dadiri mutakin. Kakati tate kayo mutima olwe bitonto mabongo biba bikute kati naffe church ne tutandikirawo yogere ebibala ne tusimbya obwana bwaffe. The gifts of the spirit are love, joy, peace, long suffering, gentleness, goodness, faithfulness, meekness, and temperance. Wow! Nemufuwa, abiyogete, tabitegete. Nemibagaba, tabitegete. Neyabibasomesa, tabitegera. Kakati, we want to go in depth of each fruit. Tugenda bikola check up, not block. Tukwatera avu, tujinanule, tujimaleyo. Era baagala okuddamu okulivisitinga love. Girivisitinga njiina mu audios
twagiteekayo naye guno era mukisa mukuddamu giri visitinga tutegeere kanisa waliwo okwagala kyoba otategeere okitegeere kulungi nti okwagala kyeki njogerako kwagala njagala ddala nyina okwagala nyina okwagala so thank you very much mwebale tukumiikiriza kiraasi akasimu katutawanyiza nnyo olwaleero naye katonda ajja tufunira kamera manyi eyatuwa omwana we talisinga nnyo okutuwa byonna So let me pray, Father, in Jesus' name, bless everybody. Give us your Holy Spirit. Second, that we can be partakers of your nature. Oh, yes. Lord, we desire to have your nature. Mm. Your nature is the winning nature. Emizimu jigoberera goberera. Naye waliwo nature jejita goberera. Jiva goberera lwakuba mulimu mbala ya jajamwe. Naye mbala ya Kristo tebagirondola. Shi. Teza nyirwako. Oh yes. Yawangu la kumusaba naga finished. Chiwede. Tuwa galecho chiyamala. Oh yes. Nafe tuyingire musongeyo. Waberewe chikamba finished. Edobozi liyelimuli ulikikemi zimu jiriwuli yanga jiriwulida. Finished. Chiwede. Father help us to partake your nature. Oh yes. Tuyingire mumbale iyo. Mbale iye tatuwa ala nduwa deta ikirizi. Kukuje kwa mdebo kutuwa libanga mutuza. Embale wangula. Oh, yes. Jobo tuwa. Byonna tata tubisabye nga tukiriza. Okuyita mu linnya Yesu Kristo mukama waffe. Amen. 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 Thank you very much. Thank you. Kirasi mwebale nnyo. Bwetumale fruits. Mugenda kukola ebibuuzo. Nolwekyo revise. Waakiri tunaagenda mu inbox ya buli omwana abali gestalinze okukola ebibuuzo. Buli muntu ana abali gestalinze okukola ebibuuzo. Tujja bikebera nga tunagenda kusoma ddala results ze tubawa oba max ze tubawa we are affiliated to Harvest Bible College to Harvest Bible University eri mu America akati olokuba tuli affiliated ku Bible College eyo however olokuba bo basomesa baffe tewali nnyo Nyo tiyo baba ila che batu yamba. Nafe wantuwa registeringa. Batuwa bitabo, batuwa kumanye kunji, batuwa kore de. Batuwa dama kesi chechisinge bay. Chechisinge bay. So nafe wana mu Uganda, we registered. Oh yes. We have, God has given me wisdom to detect. Okuteke ilawa saji abali na ama kesi mkwanga lino. Netubale eto kusomesa. Era mwebali ya jakula wabali kichalazi. Okay. Nga basomesa subjects ezenja ulo. Okay. Ezigeno kuyamba. Nga balunji nyo. Amina. Masomo tusoma maji. Mm. Tusoma pneumatology. Eschatology. Christology. Tusoma netimonology. Tumisomesa ako. That I don't have interest. Tabernacle. Tusomesa tabernacle of Moses. Covenant. Covenants. Bibliology. Tusomesa church history tusomesa ebitabo book of Esther nojira bate mungeri endala jota jira bahamu song of songs Ezekiel Pentateuch ebitabo bya Musa oh yes we study grace and the law the four gospels oh yes synoptic gospels tusoma revelation the book of revelation Colossians Daniel Ephesians Bila tubisoma books actually. Ne tusoma tuine kila ki tusoma prosperity. Mutu waka tonda ni sente. Tusoma binji about 50 subjects. Ko grupu ya soka ajia kusoma subjects kumizoka. Mwego qualifying okufuna certificate ya harvest. It is an international certificate. Oh yes. Sibi ya kuketa geta. Kakati wono yongela kone tuongela. Tusoma amalala. About 20. Oja kubo qualifying okufuna diploma. Mpaka wetu wetuna agenda. Netuka kutigulinga tusomesa. Wow. Kati mwele do mkisama tumwena. Okusoma.
okusoma. UPE, Universal Pastors Education. Universal Prophets Education. Nga tusasudde fees. Obusente bw'ojja okusasula liwa registration y'ebibuuzo bwokka kutegeera abali serious. Because sometimes a fee means commitment. However, we welcome free will givers. Yeah, you can contribute to a camera. Ne tukutuusaako ekintu nga tekiriimu. Ate simu omwana agikoonye. Ate simanyi kintu, ate bagikubyeko. Tufuna kamera. Kijja tuyamba nnyo. Kamera ennungi eri ku bukadde nga 10. Kadde 10 twetaaga abantu 10. Buli omu ng'atuwa emitwalo emikemeka. 10-10. Twalo 10-10 abantu 10. Bwe bati abantu 2 buli omu ng'atuwa 5-5. Abantu 4 nga buli omu atuwa 2-2. Abantu 8 buli omu ng'atuwa 2-5. WhatsApp zaffe ziriko abantu nga 18. Nga 18. So God bless you. Bw'owulira nga kikulu nnyo ekyo. You can contribute to it. Kakati asigadde balabada bagenda okugamba walololo agambye ayakunganya sente abafeeko bakube enduulu. Aweva ne bwemutagula ffe tujja batuukako. Wonna we muli. Ffe Katonda yatuwadde ekisa ekyokubatuukako. God bless you. Amen. Musawo tumwebaza ku bya kamera. Musawo nyinza obutamwogera linnya. Waliwo musawo ye yakasonda yekka. Yakasonda emirundi ebiri ku bya kamera. Sooka naweereza miliyoni 1.75 naddako naweereza 6.9. Amen. Sekuritale wange ajja kumbuulira. Era y'omu yekka yasonda. Kati waliwo abalala bagamba amaleyo. My God, musawo tukuwagira amalayo naawe weegatteko. God will bless you. Amen. Thank you very much. Tusikane ku lunyata kiro saawa 4. Zandibadde 3 naye tutambula 4 ku lunyata. Last chance. Last chance olwaleero tugenda kwogera enkomerero ebintu by'enkomerero. Gwe ebikontana bya pastor byamanyi ko n'omanya. Bw'ono ogenda ng'olalasa yalumba gwe. Ahali karumba gwe. Nenda kusoma Bible. Zina gwe numba. Tubalage eschatology. Fete tulumba wabula Bible ye rumba. Bible ye be kulumbye mu box yo, mu inbox yo. Ah. Efe tuba tambula utambi zitu ti. Bojiweleza pastor ono yesi tala. Fete tugele kusomesa Bible. Wesi tala ku Bible. Sichiche ogera kubye nkomero ensolo. 5 gi. Ewe nabiyo nabiyo na mobilize them to come and listen. Muntu abikyawe nga abitegedde. God bless you so much. Amen.